Katonda asano kwe bazima buli kiseera. Ero mwana omwana alabika munadini nnyo okusinzira kwebyo byajja aweereza. Omwana ono Sarah Nasanga alina akantu kwatadde ku social media handle ye, page ye, gye bayita Sarah Nasanga. Agamba nti, "I'll always praise your name, Jesus." Nagamba nti, "I'm safe with you, Lord. See what you have done for me." Yenze ndi kuwachi mukama. Wow. Katonda waba kukoledde ebintu ebirungi. Oyina okugenda maaso n'okumwebaza. This is a food of thought eyavudde omwana omuwala Sarah. Nti abuuza nti ye Katonda ndi kuwachi mbulamu bwange ebintu by'onkoledde. Some people come from far. Omwana okutuuka waali wano nabanga akubiddwa embaga, nabanga akyaziza nabagereka ku mukolo gwe, nabanga akyaziza babuloga abasinga okuva mu Buwarabu ne bajja ku mukolo gwe, nafuka ensonga ensi yonna nebange mwogerako ekyokulabirako men abadde house girl maid mu nyumba za Buwarabu n'ebiki byonna. I think akamessage kano karungi nnyo nga bw'okiwulira karungi okuva ew'omwana omuwala Sarah Nasanga ke yaweereza abantu ne bannayuganda bonna ng'agezaako kuba ng'agenda maaso n'okwebaza Katonda olw'ebyo ebirungi byamukoledde, olw'okumufuula omuwala ow'enjawulo, olw'okumufuula omuwala ow'ekitiibwa, olw'okumufuulira omusajja omulungi. Ayongera okugenda maaso n'okwebaza Katonda n'agamba nti, "Yesu, weebale nnyo okuba ng'ombeereramu n'enfuuka ow'enjawulo." So n'olwekyo nammwe abali eyo, Sarah message yatuwaddeyo, it's a food of thought. Mmere ya moyo. Twala obudde bw'okirowoozeeko, ofumiitirizeemu olabe Sarah kyavudde, Sarah kyabadde mu nsi ne kyafuuse kati. Otwala akadoddeka weebaza omutonzi yakutonda, ate oyongere okumusaba nawe ofuuke ow'enjawulo obw'okitegeera. Kuba kati bw'achievinga mu by'achievinga gy'oliyinza okuba twachievize Sarah by'afunye nga gy'omuntu, naye ne wachievinga ebibyo n'ofuna ssente n'ozimba kalinazo n'ebirala, you have to take a time n'otulakaawo n'oweebaza Katonda ku lw'ebyo ebirungi by'asobodde okuba nga kutuusaako obulamu bwosobola okuba nga butambula. Kale nno kyekyo, eweebale kubeera muwala muwulize n'okusobola okuba ng'ekintu kikwasaganya nze waswe manula.